Akatale k'Ekikunyu mu ggombolola y'e Kammengo Empigi ku luguudo lw'e Masaka abakyala bokka nga teri musajja yenna akakoleramu ng'okusinga katunda birime ekintu ekibakuumidde ku mutindo kati bbanga lya myaka egisula 50. Ebintu bye batunda kuliko ebibala ng'ennyaanya, enva endiirwa, emmere enkalu ng'amayuuni, endaggu n'ebyokulya ebirala bingi. Miyembe, micungwa, mangada, nnyaanya, butungulu, tutunda obutunda, buli kibala ekijja mu katale tukitunda. Bino babirenga ku bbali w'ekkubo ne waggulu ku midaala mu miteeko egibirabise obulungi ekisikiriza abaguzi. Ebbeeyi esinziira ku kiki omuguzi ky'aba asiimye nga basinga kuguza ab'emmotoka abakozesa oluguudo lw'e Masaka abayimirirawo kumpi buli ddakiika eyita. Bagamba nti omulimu guno guludde nga gukolebwa mu kitundu era bagwenyumirizaamu nga bakozemu ebintu bingi okuli okwezimbira amayumba, okuweerera abaana n'okwebeezaawo. Nsobodde okulabiriramu abaana bange tata bwe yafiira mu akisidenti naye nsobola okukola ki okubabeezaawo nganze. Teereddemuko abaana bange bonna, nsobodde okweyimirizaawo obulamu bwange bwonna bukyantandika kuzaala baana wenyumirizamu ze neerabirira. Nsobodde okuzimbamu neerabiridde obulamu bwange tebwadde bu. Nsobodde okutetenkanya nesobola okukulamu akapoloti k'abaana bange nga ntunda nnyaanya, butungulu, green pepper, butunda. Wabula embeera y'ebyenfuna ebikyukakyuka mu ggwanga bagamba kivuddeko abaguzi okukendeera ekibaviirako okufiirizibwa. Naye ebiseera bino embeera yakyuka, ssente tezirabika, abaguzi tebalabika, okeera n'okola nnusu bisatu n'oddeeka n'obeeraawo n'enkya n'odda n'okola 5. Bano ng'abasinga bannamwandu bategeeza nti ensimbi ze bakozesa tezimala nga wano balaajanidde pulezidenti okubalowoozaako. Taata Pulezidenti Museveni, tukusaba ojja otusindikemu ng'otumakasanya okusaasira naffe atusindikemu atuwe ku ssente tulekera okugenda mu looni okwola kubanga abaana baffe batudde babanja obusente butono ku ssomero ate butulemye okuwa. Ajje naffe asobole okubeera ng'atuyamba kuba tuli bannayuganda ate tuli balonzi. Tulondedde Pulezidenti Museveni ebbanga ddene naye era tetuyambibwa. Joseph Kinobe yakusakidde guno ku lwa Bukedde TV.